Mukulikeyo mukuwumulako ate katusoke mu kanyomero kaffe akawoomerwa ekyokulya ne Coca-Cola. Okusiika enkoko. Birungo ki ebyetaagibwa? Ekikopo ky'eŋŋaano kimu, ekijiiko ky'omunnyo omweru, omunnyo ne kaamulali, amajaabiri amanene, ebikopo bibiri eby'obukonko mu kabo omugaati, ebifi by'enkoko bibiri, omutito, entabula yaabyo, gatta eŋŋaano yo n'omunnyo omweru wamu. Obiteke mu kaveera akeeru, obitabule. Teekamu k'omunnyo omutono ne kakaamulali. Bw'omaliriza, siba akaveera ko olyoke obinyeenyenyeenye bulungi bisobole okwetabula awamu. Tegeka amajiigo n'obukunkumuka bw'omugaati. Kuba amajiigo ogateekemu ebijiiko bibiri eby'amazzi, obiteeke ebbali, atuddira obukunkumuka bw'omugaati nabwo obuse mu kabawel. Tegeka ebifibyo eby'enkoko. Teeka ebifibyo bino mu kaveera omuli ebirungo byo. Nyinyanyinya akaveera kano okutuusa ng'ebifibyo bijjuddeko eŋŋaano. Kino bw'okimala, bijjeemu onyike kifi kimu ku kimu mu majiigo ge wakubye. Binnyike mu bukunkumuka bwo obw'omugaati. Jjukira okunaaba engalo zo buli lw'okwata ku nnyama embisi. Siika ebifibyo eby'enkoko ng'okozesa butto omusaamusaamu n'omuliro omutonotono. Gisiika okutuusa lw'emyuka nga tokyagiraba ku kintu kyonna. Bwe kiba kyetaagisa, buli kifi kisiike kyokka. Ng'okakasizza nti enkoko yeeyidde, gijje mu butto ogise ku ssowaani, ogiteekeko omunnyo ng'ekyayokya n'oluvannyuma ogijjule. Era abakontani bali bakulaga obukugu bwabwe eri ba judges ab'empaka zino. Ng'ensala yaabwe esira baliteeka ku ntegeka y'emmere obukodyo. Bachobe bwana mwana maka miaka mekango yoche nyama wano kinamo na jembe na jembe miaka ngenda mu 17 ojikojikoze ye ale ndaba muli mu busigo bale monte butebuka ye nyama yo bya lero bino bikoze ko bwenti ndade mu akatunguru neteka mu gali kineteka mu ni munenji wa wakanzali neteka konere iko bino byenso so fumba kokola kwanga ruwa abantu abamu ngabali na place gundi arusa nokendeza ku gasi ya ni meneje gente sezamu. Wabula abamu bafumba bubi wamu n'okusiriza ennyama n'enkoko. Ne
bajaji ezoluvanyuma bali bakunoza ku ebyo abakontane bye bali bategese. Kumusana week number chichi nganga lunyo chicken crisps andi ekaze oti ebe omi ebe ido bulunji ebe oma atenganza ina ebi mamukama njiri anjia uja kujisobola njinyika mbazi teswa kuingira mmanyo. I'm going to go to the house. Guzi wolo nako ya wangula TV mpya ya 32 inch. Walu watoma. Mulimu maija ba TV. Aweke team Pilato, team Sam. Mwemu zinzo Okufumba. Team Sam yaliwa. Team Sam yaliwa. Team Kaweke yaliwa. Team Pilato yaliwa. Haya, kale. Kakati. Narongo, tulitutia kubana basatu. Totia. Team Sam. Timu Samu yegendo kutwala. Yaliwa. Oyo muganda odayo. Wamajangu. Ono musajja mukuru. Yo mukubasajja abogera amazima mukatale muno. Era yetalimba inana abalongo. Salongo, sagalo limbe. Pilato. Timu Pilato. Kojawe. Omuwanguzi wa forward wa lero. Yalima. Namoga. Team Pilato. DJ. Mwalimu okwemulugunya kwani andi wangu de TV. Omutima tegukuba nawe. Enduru ezaniko. Kulo awa wawo enduru ezazaina tulonde kubano tulonde Nico, congratulations. wafunye uliliza muulilize pola Congratulations. Niko TV akulabye. Obubonero chinana mwemo. Muobye. Era wafunye chifo cha kubiri. Yakubiri niko obichala Zainab namuwa yemu wangu zo wafe olwaliro tukakane to be the best.
Empaka za wagiraba Pepsi, enkoko kawomera Prestige Margarine, wamo ne Bukedde TV. Omusajja huyo bamutwala ne TV ye. Wiki ya tosubwa nga tukulaga empaka za agenda zitieruka ya Irani ya wangula. Tusisinkane Sunday ya nsigadenze Mariam Kitiibwa. Mwela wa. Say what?